Wenalabye nga balonchinga ekifo ekipya ku Entebbe International Airport ekituta kabanga nga kikubiddwako ebibaati nabadde mmanyi nti Entebbe Airport ku lukalu lwa Africa y'emu ku bifo ebigenda okubeera eby'omuwendo ebitaliva mu byafaayo ebifo ebigenda okubeera nga buli kimu kikolebwa effectively ate nga kikolebwako mu budde n'obukugu obw'ekika ekya waggulu. Nabadde nkyali awo ebyo byonna nakabiraba nga ngamba owaaye ke tufunye ekifo ekipya kye bagguddewo ekyakatwala emyaka kumpi mukaaga mirambirira nga kiri under construction. Ke bagguddewo officially twabadde tumanyi nti ebintu ebimu bigenda kukyukamu era biterere. Kumbe ebintu byeyongera kuba bibi. Nabadde ndi awo nga nfuna akatambi nga kalaga nti ate ekifo ekipya kye bagguddewo olutalo oluli wali omala like 1.5 hours okufuna omugugu gwo gw'abadde ava ku nnyonyi. Ebintu nga bino bibadde byeyolekera nnyo naddala ku airport eyo, ye airport y'emu gy'owulira kwe bategera abantu oba oli awo nga bakava ku nnyonyi mwalaba akatambi ka Bobi Wine aka drawing attention ya buli muntu yenna nga 5 Oktoba omwaka gwa 2023 we yali akomawo nga ayitidde ku nnyonyi eya Rwanda Air. Bwe yatuuka ku airport ne bamukwata ab'ebitongole by'okwerinda ne bamukanyuga mu motoka olwo ne bamuvuga mpaka mu nkambi y'amagye eri awo Entebbe gye baamuggya okumwongerayo mu maka ge. Byonna ebyaliwo okwolwo mwabiraba. Ate nga tegubadde mulundi gumu oba ebiri nga tuwulira emivuyo egy'enjawulo egikolebwa ku airport y'emu nga bakwata abantu naddala abali ku ludda oluvuganya gavumenti oba bayite ba government critic abadde bawangalira mawanga ge Bulaaya. Era mu nnaku enkulu era waliwo eyakwatibwa emivuyo egyo mwagiwulirako nkiwa mwagitegeera na biki ebyali emabega. Naye mujjukire nti omwami y'omu yowereka gutati buhabulwa nga bateekateeka olukuŋŋaana olwa Nnaamu olugenda okutandika olunaku olw'enkya nga 12 actually leero nga 12 olukuŋŋaana olwo lugenda kwajja wali eri emunyonyo. Yalangirira n'agamba nti ab'ebitongole by'abambega bali balina okubeera nga baamuka Entebbe International Airport. Kyannaku nnyo nti yalinganga aba oderinga nti muyiike mu bungi era ne mukulambulwa kwe okwa Entebbe International Airport yalaga nti abantu bano balina okubeera ng'ekifo ekyo bakivuddemu era kye kyamutwalo confirminga oba ddala bavuddewo. Kumbe alingange yatoa oda nti mujje mu bungi mujjumbire era mweyongereyo n'okukola omulimu gwammwe. Wenjogedero olwaleero Entebbe Airport eri ranked ku bimu ku bifo mu ggwanga Uganda ebirimu obuli bw'enguzi etagambika obulimu high level of corruption era mujjukira emivuyo egyo gyaliwo wakati wa Machi, Juni, July ow'omwaka ogwo 2023 nga midi ekutta omuliro abantu ab'enjawulo nga beemulugunya ku bubbi obuli wali okwata ekkubo n'ogenda nga buli dokumenti yonna ekuleka okulinnya ennyonyo gina ne bakugamba nti tolina gy'olaga mpaka ng'owaddeyo dola nga 10 kw'ataano. Bw'obagamba dola 10 oba kw'ataano mpaayo lwaki? Tebakunnyonnyola wabula bakugamba bw'oba toyagala kuwaayo flight y'ogenda gimisinga. Kati olwaleero ebyo byonna nga bikyali ku level y'okuggibwawo njagala mujjukire nti airport y'emu gye twogerako Uganda egiyinamu migabo tekyagiyinako bwannannyini obw'enkomeredde oba obujjuvu. Kuliko banywanyi ba Uganda oba banywanyi ba mwami yoweka gutati buhabulwa ab'eggwanga erya China bano be bayinamu n'emigabo emingi nga bwe mbadde ngamba gamba bulijjo. Kati we twogerera twalirindiridde okulaba enkyukakyuka n'enkulaakulana ku Entebbe International Airport. Tulindirira okulaba emirimu nga gikolebwa oba entambula y'abantu nga yeeyongedde oba okubeera effective oba abantu nga tebakyakomplaininga ebyembi buli lukya embeera yeeyongera kubeera mbi abantu beeyongera komplaininga. Ayitiddeko ku Entebbe International Airport olunaku olwaleero jja kunjulira ekifo ekipya bakiguddewo naye abantu bakomplaininga mu budde bw'okolekitinga lageji waabwe nga bagamba nti lageji atwala kumpi essaawa 2 nambirira okujjibwa ku nnyonyi okujja okuteekebwa wali ku waiting area w'omujjirayo. Ate bw'omala ekyo
oyina okugenda wali okonfaminge biki byoyinamu. You can imagine ekintu ekiriwo. Therefore, mu kifo ky'okumala obudde nga mukunganya dola ekikumi, dola ataano n'endala okuva mu bantu, Entebbe Airport yali badde fayo nnyo ku administration yaayo n'eraba bantu kyabalina okuvunaanyizibwa ku mulimu ogw'okuyambako abantu okuyitawo mu bwangu. Abantu bano bava olumu ku ngenda empanvu nga beekoyedde koyedde dda, nga balinda ekintu kimu, wali kukoonebwamu nti bayingidde Uganda n'ekyo kiggwe check-in bakebere n'ebintu byabwe boolekere gye bateekeddwa okgenda. Naye obudde omuntu bw'amala obwabanga yali nnyonyi at 2 p.m. nga flight weerandingidde, obenga ennyonyi weerandingidde, n'avaawo at 5. Bantu mwe, tetuganye, you want a lot of money, but try to be competent. Eyo complaint njifunye okuva mu bantu ab'enjawulo, mbagamba nnyo nti ebintu olumu byentera okwogerako byandirabikanga ebitali nnyo krusha eri buli omu, naye abantu bekikwatako bwe bakomplaining ennyo, nvaayo ne nkyogerako. Egyo emivuyo egiri ku International Airport ey'Entebbe ate nga tebakoma okwo, olwaleero n'ebintu byojja nabyo okuva e Bulaaya majority. Ekyokulabirako kyenjokuwa bw'oleeta mobile phone yo ng'eri mu box, believe me, you're going to be charged for that. Era bino tubibagamba baganda baffe abava mu mawanga g'e Bulaaya, lwakiri gakwate nga mukaaga mu ngalo. Kago oba luggage bw'eyitamu mu kiro gy'oteekeddwa okubeera nga obeera nayo ku nnyonyi, believe me, ogenda kukyajingibwa omuwendo. Naye bajja kukyajinga omuwendo tugambe TV ya miliyoni 2 n'ekitundu, nkulayirira ogenda gisasulira omusolo gwa 900,000. Therefore, ebyo byonna mulina okubitegeera gy'emivuyo egiri ku Entebbe International Airport olwaleero. Kakati nno guno mulanga gugende eri abo bekikwatako bekikakatako nti abantu abayita ku airport eyo beemulugunya balina obulumi bungi nti obudde bwe mutwalanga mukebera emigugu gyabwe mulinganga abatalina byuma ate nga mulaga nti mwa creating the war room oba gap ennene obulungi ebamala okukola check-in. Mumala obudde bungi nnyo nga mukola ebitagattako mu kifo ky'okukola ebyo ebyanguya omulimu ogwo okuggwa amangu. Mbagamba nnyo nti bino ebintu bye tuliko eby'eggwanga Uganda mulimu gwaffe okubyogerako, kubanga mpaawo ajja kubyogerako ataliffe. Therefore, abali ku Entebbe Airport Administration kyemmanyi Katumba Wamala jeno Katumba Wamala ne bw'aliyogera emirundi mutwalo yakolagana n'ebyentambula mu ggwanga, ebigambo bye byayogera bitera kukoma mu kkubo, tebitera kubeera nga biteekebwa mu nkola. Ate oba abakulu mu gavumenti be balonda ani alina okukulira Entebbe Airport? Ne bamubuuza nti wagendako mu minisita okuapplyinga, nti anange bampita, ne baŋŋamba ŋŋende nkole mu kifo kino byebyo ebiri mu Uganda. Kati Katumba Wamala ne bw'aliyogera emirundi mutwalo tewali bakikyuka. Therefore, ffe katwogere ku mikutu, bwe kituuka gye muli mubeere nga mukikolako ng'amateeka bwe galagira. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa avumula amajinni ebiteega amayembe nga bikubonyaabonya eby'ekika. Mukubireko ku nnamba yewe eri awo buterevu, ojja kubeera nga ofunawo enjawulo. Gwali ebweru w'eggwanga naawe ali mu Uganda ajja kubeera nga akujuna. Mukubireko ng'embeera gy'otambuliramu eyo teri malidaadi, ajja kulombera ku dduwa buli kimu kidde mu nteeka. Abankuumire, tudingane mu vidiyo eddako, mbeere bulungi, mbaagala nnyo, mweraba.